Praise the Lord. My name is Enoch. My name is Maggie, and welcome to Dominion Church International. We are a ministry that is committed to witness, worship, and the word. And we are so elated that you have chosen to visit our church online. We pray the word of God that is shared through this ministry will be a testimony that you will share with friends and family. Our Sunday services have now moved online. We shall be holding 3 services during the week. Our Sunday service, this very one, will be starting from 10 a.m. to 11 a.m. And on Tuesdays, we shall be having our Bible study with Pastor John Mbazira, starting from 7 p.m. to 8 p.m. And on Fridays, we shall be having the Holy Spirit Revival Service from lunchtime, that is from 1 p.m. to 2 p.m. Please always remember to keep time and log in on time. We shall be live on all our social media platforms. That is on Facebook, YouTube, and on Twitter. That is at Dominion Church International Mbuya. And please be not relentful on continuing to support the ministry. You can send in your help with the numbers that are shared on the screen, or you can put in your help through the account that is shared on the screen. And we want to remind you that during this time of COVID-19, you must continue staying first in the word of God. We will always bring it to you at your place of comfort and safety. In the meantime, let us welcome the Dominion Praise Ministries, and always remember that we love you so much. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Amen. The Lord is worthy of our praises today. Hallelujah. We welcome you to join us as we praise the name of the living God. You can stand up in your sitting room, in your bedroom. Hallelujah. As we give the King of Kings all the praise today, we are going to praise him the African way. Hallelujah. Amen. Just put your hands together. Hallelujah. He's worthy of our praise today. He has been so good. Atukole debirundi tebigambika. Hallelujah. Atukulinde siji atukumi atugabirinde. Hallelujah. For that reason, we praise his name, because he has been good to us. Yeah.
yemani gafe mukama bade subi abade chifo wetu nyweze wa hallelujah ne mubisera binene bizibu ngato manyi chidako ngato manyo bakolo corona aligwadi hallelujah. He has been our hope, hallelujah. In him we have hope that things will be better, hallelujah. In him we hope that everything is going to be okay, hallelujah. The Lord is one of our praise. Just go ahead and worship him in your own words. Mukama tusinze erinnya lyo tukugulumiza leero. Kubanga tukiriza nti oli waggulu wa buli mbeera. Awali embeera yonna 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 tumanyi nti waliwo agiri waggulu. We know that you are above every situation, oh God. The things that scare us, we know that you are above them. You are a power that is above all powers. That is why we worship your holy name. That is why we lean on you for all the things that we need. Go ahead and worship the Lord. He's worthy of all our praise. Chechitibwa chafe kemanyi kafe Yesu vidyafe Yebionamu vionamu tu. Lord, you're worthy of all our praise today. We honor and glorify your name. We worship you this day. Chiana, chiana.
mercy endures forever. Mukama yebazibwe mukama yebazibwe nkulamusiza nnyo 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 mu linya lya mukama wafe Yesu manya Robert Kazibwe omusumba omukulu wa Dominion Church nga nkulamusiza ku Sunday ne yekya magere Sunday y'obuyinza bwa Katonda e Sunday y'amaanyi ga Katonda era nzikiriza kyonna ku lwaliro Katonda agenda kwogerera omutima gwo obulamu obugenda kukyuka tebugenda kusigala kyekimu Katonda ali naawe Katonda ali wamu nange katusabe onaku lwaliro Katonda atuwe kisanga tugulawo service ya feno muri nyali ya mukama wa Yesu mwana akatonda mulamu kama omulungi tukwebaza muri nyali ya Yesu mwana akatonda mulamu tukwebaza nti otuwadde olunako utafanana nako ndala zonna tukwebaza nti ozeje tuli otuzukusiza otuwadde kisa oli mulungi mukama akasera kano katugenda okumala fenna nga tugabana ekigambo kya Katonda mukama Katonda omuyinza w'ebintu byonaleka omwoyo wayogereri ememeza fe tusigale nga tukutegeera tukumanyi mu linnya lya mukama waffe Yesu omwana wa Katonda omulamu yonna gy'oliddamu nti amiina amen and amen and amen and amen amen. Bw'obanga olina Bayibuli yaawo njagala tugende mu kitabo kya Abaebbulaniya essuula 2 okuva ku lunyiriri olw'ekkumi n'ennya Hebrews chapter 2 from verses 14 Bayibuli yetugamba bw'eti for as much as then as the children are partakers of flesh and blood, he also himself likewise took part of the same, that through death he might destroy him that had power over death, that is, the devil, and deliver them who through the fear of death were all their lifetime subject to bondage. Fenga abaana ba Katonda kati nga bwe tubeera mu mubiri guno ne mu musaayi nga tetunnaba kufuuka baana ba Katonda kyawaliriza mukama waffe Yesu okwambala omubiri atufaanane naye ng'ekimwambaza omubiri Bayibuli egambye agende atufiirire ku musaalaba ng'okutufiirira ku musaalaba agende mu magombe akwataganye omusajja oli gwe bayita sitaani kabaka w'okufa oba Katonda w'okufa oba mukama w'okufa ebyandikwa bigambye nti asobole omuzikiriza bw'amala omuzikiriza alyoka anunule abanunule bonnaffe okuva mu mukono gweffe abaali banyigirizi waffe abaali batambulira mu kufa kw'oku mu kutya kw'okufa Bayibuli bwetyo bwesomeseza. Ffe Katonda okuyita mu kufa kwa mukama waffe atununule okuva mu maanyi g'oyo eyali akutte okufa nga amaze okuzikiriza emirimu gye ne byonna ebimukwatako. Nze nzikiriza Yesu yakikola kubanga ebyandiko yatusomesa bulungi nti yafa, ebyandiko yatusomesa bulungi nti yazuukira, ebyandiko yatusomesa bulungi nti yagenda mu ggulu. Bw'abanga ekyo Yesu yakikola, oyo eyalina amaanyi ku kufa yamuwangula, ate si kumuwangulako, kibyandiko bigambye asobole okumuzikiriza amaanyi g'okufa galeme otufuga, ate si ekyo kyokka Bayibuli egambye asobole okununula oba okutununula tuleme okufugibwa okutya kw'okufa. Tuli mu kaseera akazibu mu kutegeera kw'omwana w'omuntu nga okufa ye ngombo, okufa ye njogera, bibiri bisatu tufa tugwawo,
Bobikula interneti bane tugenda kola tutya. Ye tugenda kudukira wa. Weri obulokozi mukama agenda tuyamba atya. Buli omu ayogera kufa. Ebigambo biri mujja kufa. Mujja kugwawo. Tugenda kola kino. Kankutegeze mwana wa Katonda eri Yesuubi. Kubanga mukama waffe oyo gwe twasenga. Ebyandiko bigambye nti kyamuleeta wano. Kwe kuwangula oyo ali emabega w'okufa. Okufa kuno kulina omuntu akuli emabega waako. Kakati mu nsangi zino ne mu kiseera kino ali emabega w'okufa ajjidde mu linnya lye bayita COVID. Naye abadde ajjira mu mannya mangi, ajjira mu mannya agayitibwa accident, n'ajjira mu linnya lye bayita HIV over AIDS, n'ajjira mu ulcers, n'ajjira mu bwavu, n'ajjira mu buli kintu kyonna ky'olaba nga kitta, mwe muli okutya, mwe muli okunyigirizibwa, mwe muli emizimu, mwe muli buli bintu byonna byonna ebifugira mu bulamu bw'abantu eby'okufa. Naye amawulire amalungi ge gano nti emabega w'okufa eriyo omusajja gwe bayita Setaani oba eriyo emizimu. Naye Bayibuli esomesezza wano nti Katonda yatuma Mukama waffe Yesu n'ayambala omubiri. Bw'ayambala omubiri ng'ekimwambazza omubiri guno afe ku musalaba agende eri oli kabaka w'okufa gy'abeera. Bw'amusinkana ebyandiko bigambe asobole omuzikiriza. Bw'amala omuzikiriza ajja ate atununule tuleme okuba nga tufugibwa okutya kw'okufa. Mpuliriza mulokole mu kaseera kano ebyawandiikibwa bino njagala obikkirize. Kubanga bw'otabikkiriza okufa kujja kufugira mu bulamu obwo. Bw'otabikkiriza n'ekisiikirizo ekyo mw'otambulira kijja kutuuka ekiseera nga kikutiisa ng'otya n'okufuluma. Naye ffe abakkiririza mu Yesu newankubadde nga wakati waliwo okufa ebyandiko bigamba nti okukuba kwebaka. Newankubadde wakati nga wabeera okufa ebyandiko bitugamba nti Mukama waffe yawangula amagombe. Naffe abamukkiriza bw'alikomawo alituzuukiza ne tugenda tubeera wamu naye. So mu wakati mu kufa eriyo essuubi. N'olw'ensonga eyo beera n'okukkiriza. Naye ekyo si ekisinza okundeeta wano. Ekisinza okundeeta wano mulokole nga tuli mu lockdown eno, nga tuli mu nnaku eno, tuli mu kukungubaga, bano bafa, ab'emikwano batugendako, bali balwala, tetumanyi nga kinaabeerawo. Awuliriza ekigambo kye ŋŋenda okwogera leero. Nkusabira okkiriza ebigambo bino. Si ekyo kyokka, nkusabira nti amaanyi ag'okufa tegajja kufuukira nsonga. Kubanga eyali emabega w'okufa Mukama waffe yamuwangula ye Setaani. Kubanga yamuwangula nangirira eri obulamu bwaffe, nangirira eri omwana wa Katonda, nangirira eri omusumbawo, nangirira eri ekkanisa nti tetugenda kufa ng'ekiseera kyaffe tekinnaba kutuuka mu linnya erya Yesu omwana wa Katonda omulamu. Era nzikiriza nti abe COVID, abe HIV, ebeera accident, Katonda tagenda kujiganya bw'onokkiriza ebigambo bino. Ojja kubeera mulamu, ojja kutendereza ekisa kya Katonda. Kubanga ali emabega w'okufa bamuwangula. Ate bw'amala omuwangula ebyandiko bitugamba nti bwe tunaagaananga emirimu gye mu kitabo kya Yakobo essuula 4 olunyi lw'omusanvu Bayibuli egamba bw'eti, draw near to God. Submit yourself to God. And then you resist that devil. And then that devil will flee from you. Bw'omala okitegeera kino oyimirira mu nnyumba yo, bw'omala okitegeera kino oyimirira mu mmotoka yo, wonna w'osobodde okuyimirira n'ogamba nti okufa toninaako buyinza. Yesu yawangula kabaka w'okufa n'annunula nze okuva mu kufa. Era n'olw'ensonga eyo nangirira eri abaana bange, nangirira eri famire yange, nangirira eri obulamu bwange nti okufa tonna w'ogenda kufugira ewange. Ekiseera kyange bwe kinaabanga kituuse nja kugenda eri Mukama, naye nga tekinnaba kutuuka nja kubeera mulamu. COVID kabeerewo, accident kazibeerewo, emitawaana kagibeerewo, ŋŋenda kubeera mulamu mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Ekyo oteeka okikola, ekyo oteeka okiyimirirako, ekyo Katonda akugamba nti bw'omala okugondera bino kyayise mu kitabo kya Yakobo essuula ey'okunoonya olw'omusaavu nti gwe nange, when we submit ourselves to God, kwe kusaba, kwe kwewaayo, kwe kwatula, kwe kunoonya Mukama, ekyo ng'omaze okikola kikukakaatikako to make your stand in faith, to resist sickness, to resist demons. Kubanga emabega waabyo eriyo emizimu, emabega waabyo eriyo stand, naye byandika bigamba Mukama yamuwangula. Kati gwe yimirira mu kukkiriza buli wonna w'omulabira, endwadde w'ozirabira, w'olabira
COVID. Wola bila bino byonna byonna. Report zijja kweyongera bajja kugamba biri bajja kwogera bino bagamente kisoboka ate kiriyo gundi agenda kufa gundi yafude ebena tujja biwulira tujja kwongera biwulira tujja naye gwo mukirize byandiko abikusomeseza mu Bible mu kitabo kino akya Ebulaniya tingaba tulina omubiri guno n'omusaayi mukama afe yateeka ko omubiri agenda afe okuyita mu kufa asobola okuzikiriza oyo yalina amaanyi ku kufa ye Sitaani era nzikiriza ebigambo ebyo era nze nangirira eri obulamu bwange nangirira gwe omukkiriza ndaba nangirira eri omubiri gwa mukama waffe nangirira eri abasumba baffe bonna abatutwala mu Uganda muno tuyimiriddewo nyimiddewo ku lw'okukkiriza kwange nabo nga njatula baganda baffe bonna abalwadde kaakano tutwala obuyinza ku musajja oyo omu afuga abadde afuga okuyita mu kufa mu COVID ng'aleeta okutya mu linnya lya Yesu omwana wa Katonda omulamu emyoyo emitawaana endwadde zibakutte zibate mu linnya erya Yesu omwana wa Katonda omulamu omwoyo oyo aleeta okutya ow'okufa abaveeko mu linnya erya Yesu omwana wa Katonda omulamu era nangirira ng'omusajja wa Katonda olunaku luno lwaliro gw'atumye gy'oli okufa tekujja kuyinza kubanga mukama waffe yakuwangula n'endwadde tezijja kutta kubanga Yesu yaziwangula yimuka mwana wa Katonda sinza Katonda gulumiza Katonda gana Sitaani byandikwa bigambye nti mumugane oluzungu ekyogera bulungi egamba when you submit yourself to God resist. Ekigambo resistance kitegeeza nti oyimirira no matter what. You stand no matter the cost. You stand regardless of the feeling, regardless of the fear, regardless of death. No government ekimala kimala kino Yesu yakisasulira oteeka okukola stand yo Katonda si yagenda ogikukolera bino si biseera byakwesaasira si biseera byakwenyooma si biseera byagamba banaye tugenda kukola tutya si biseera byakwekukuma si biseera byagamba bannange Uganda mukama ku mulundi guli yagisaasira ku mulundi guno simakye tugenda kukola ne gundi mulwadde si biseera byakubeera ku Facebook kulaba bafudde kubanga bangi tubalaba bangi batubikidde anti wange yafudde mama wange yafudde gundi yafudde bannange tugenda ne mukwano gwange gundi ali bubi gundi ali ku oxygen kati bye bigambo bye tuwulira nawe bye bigambo byowulira naye ebyandikwa bikugamba gwe yimirira and resist that devil Bible ekye kugambe Katonda tagenda kumukuganira Yesu yamala okukola gugwe tagenda kugaana ku lulwo akuwadde erinnya lye likozese mu linnya lya Yesu akuwadde omusaayi gwe yimirira mu linnya lya Yesu akuwadde ebisuubizo byo biclaiming nga Bible bwegamba nyweza okwatula ako mwana wa Katonda gamba nga Dawudi bwe yagamba mu Zaburi 10:18 nti nze sirifa nze Dawudi sigenda kufa ngenda kubeera mulamu okutendereza Katonda ekyo kyatule yimuka olwaleero oba oli ku kitanda oba musujja gwe gukuluma oba kiki kyonna byonna ebiri awo nga byetabudde nga bikuluma yimuka olw'okukkiriza yatula era nzikiriza bono yatula amaanyi agazuukiza mukama waffe kuva mu bafu ge maanyi ag'omwoyo mutukuvu gagenda kukukyalira olwaleero obulamu obugenda kukyusibwa era Katonda w'amaanyi agenda kukomako mu linnya lya Yesu neebaza Katonda atuwadde akaseera kano okugabana naawe. And I believe this is a divine appointment to make a change, to bring a change in your life. And I believe your life will not remain the same after you do what you have had today. And I believe God is going to resurrect you. I believe God is going to bless you. And the same way you resist sickness is the same way you resist death. The same way you resist death is the same way you resist poverty. The same way you resist, is the same way you resist curses and all kinds of things. You have to make a stand. The Holy Ghost will not make that stand for you. Jesus will not make that stand for you. The angels will not make that stand for you. God Almighty will not make that stand for you. You have to make that stand. Are you hearing me, child of God? Ompulira bulungi omwana wa Katonda. Bible bwetyo bw'ekusomesa. Resist, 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 resist. Okiwulira ekigambo ekyo? Gwe gaana ebyandika ne bijjamu ne bikusomesa mu kitabo kya First Peter chapter 5 from verse 7
no kwa mbuka. Zdengamba, cast your cares upon him for he cares. Na agenda maso na akusomesa. Muluzungu, mbaibuli yange luzungu. Na agamba ebigambo bino. Be sober. Be vigilant because your adversary, the devil, as a lowering lion walketh about seeking whom he may devour. Na damu na akugamba ebigambo bino. But whom resist in faith. Bera alati kubanga omulabe wo sitani atambula ng'empologomanga ng'anoonya ayita mu kutya, ayita mu bulumi bw'owulira mu mubiri gwo, ayita mu birowoozo, ayita mu WhatsApp, ayita mu Facebook, byonna tubiraba tubi. Nakugamba nti resist steadfast in your faith. Oyo mugane ng'oli munywevu mu kukkiriza kwo. Mugane, gane ndwadde. Lwaki? Kubanga Abaebbulaniya yakusomeseza nti ekyamuteesaako omubiri guno agende mu magombe eri, ng'ekimutwala mu magombe asobole okuzikiriza oyo yalina amaanyi ku kufa, asobole okununula gwe eyali awambiddwa okufa. Nze ndi mununule. Gamba nti nze ndi mununule mu linnya lya Yesu. Bw'onootambulira mu kukkiriza okufaanana bwe kuti, mu coronavirus muno ogenda kuba n'obujulizi. Ojja kuvaayo ng'oli soba, ojja kuvaayo ng'otendereza Katonda w'ebyamagero. Ojja kuva mu coronavirus ng'oli w'amaanyi okusinga bw'ali obadde. Ongani Katonda omutegedde, naye kigenda kukutwalira gwe ampuliriza okuyimirira mu kukkiriza. Kino kye nkubulidde Katonda akimanyidde ddala bulungi nti Yesu yajja ku musaalaba n'akufiirira asobole okukola ekyo. Kino kye nkubulidde Yesu akimanyi bulungi kubanga ye yakikola. Kino kye nkubulidde Sitaani naye akitegeerera ddala bulungi era akimanyi nti bw'onookikola agenda kukuleka. Njagala olwaleero yatule eri obulamu bwo mu linnya erya Yesu. Tisigenda kufa paka ng'entuuko zange nga zituuse. Ate okwagala kwa Katonda gy'oli ebyandikwa bigamba kwa myaka 75 awo Katonda w'atandikira. Bw'oba tonna bagiweza mulokole ojja kubeera mulamu mu linnya erya Mukama waffe Yesu. Njagala tuyimirire ffenna mu kukkiriza. Njagala tufune akaseera akalangirira eri obulamu bwaffe, eri amaka gaffe, eri amakanisa gaffe, eri abasumba baffe. Kitaffe mu linnya erya Yesu Omwana wa Katonda omulamu. Tukwebaza olw'ebyandikibwa bino bye tusomye. Tukkiriza nti ekigambo kyo kiramu. Tukkiriza nti ekigambo kyo kikozi. Tukkiriza nti ekigambo kyo kitala kisala. Tukkiriza nti Mukama oli mwesigwa eri ekigambo kyo. Tuyimirira mu kukkiriza kuno nga tujjukiza Sitaani nti emyaka 12 eziyise Yesu yajja gy'oli n'awangula emizimu gyo, n'awangula endwadde zo, n'awangula gwe. Sitaani yalina amaanyi ku kufa. N'olw'ensonga etutambulira mu kukkiriza olwaleero nga tujja ery'okufa kwonna mu linnya erya Yesu, nga tugamba ery'okufa eri abaana ba Katonda, eri amaka gaabwe, eri bakojja baabwe, eri bataata baabwe, eri abasumba ba Katonda, eri abaana ba Katonda, nti Sitaani tobalinaako buyinza. Kwata okufa kutwale mu linnya erya Yesu. Jjawo COVID mu bulamu bwabwe mu linnya erya Yesu. Genda ne byonna by'obadde oleese. Okufa tekujja kufugira mu kanisa. Okufa tekujja kufugira mu famire. Okufa tekujja kufugira mu mibiri ne mu misaayi ne mawugo g'abaana ba Katonda. Era buli omu omulwadde kaakano ng'oleese okufa kwa COVID mu linnya erya Yesu Omwana wa Katonda omulamu, tulagira embeera ezo, tulagira amaanyi ago, tulagira emizimu egyo, tulagira buli kintu kyonna ekibakutte kibate mu linnya erya Yesu Omwana wa Katonda omulamu. Wabeerewo okuwonyezebwa kaakati. Ekisa kya Katonda ekiwonya kikukkeko Mwana wa Katonda. Gw'abadde mu ddwaliro, abadde ku okisijeni, abadde awulira olusujjasujja, abadde atandise okunafuwa. Funa amaanyi mu linnya erya Yesu Omwana wa Katonda omulamu. Beera mulamu mu linnya lya Yesu Omwana wa Katonda omulamu. Ekyo nkirangiridde eri obulamu bwo nga nzikiriza nti Mukama agenda kukola bulungi. Era amaanyi ago agaazuukiza Mukama waffe Yesu okuva mu magombe gakukomako kaakano mu linnya erya Yesu Omwana wa Katonda omulamu. Tulindiridde obujulizi bw'Omwana wa Katonda. Tuwandikire tubulire Mukama ky'akola. Katonda akuwa omukisa mu linnya erya Yesu. Naye okusinga kwa byonna nzikiriza owonyezeddwa bw'obanga tutte ebigambo ebyo n'obikkiriza mu mutima gwo mu linnya erya Yesu Omwana wa Katonda omulamu. Jjukira
nti no tuli mu lockdown tetukirizibwa kusaba na yeje tuli tusobola okusabirayo ate jukira nti chikukakatikako okwagala mukama n'ensigoyo okwagala mukama n'ekiweebwayo kyo teweerabira ennamba ziri ku screen ez'okuwaayo teweerabira nti okirizibwa okutambula oyinza okujjana ku church n'owaayo ekimu ekyemu kkumi mu office n'ogamba nti Katonda nkoze bulungi oba n'osiga ensigo y'okukkiriza ekyo kikole mukama agenda kuwa omukisa ate n'ekira teweerabira okugenda ku platformu zaffe zonna kubanga kujja kubeerako information nyingi nnyo ezigenda okukyusa obulamu bwo byonna bye tunaakola ng'ekkanisa bijja kubeera ku platforms ezo mukama agenda kuwa omukisa tukontaktinge tuweereze prayer request bw'obanga olinayo omuganda wo mukwano gwo gw'omanyi yenayina ng'ayita mu bulumi ng'anyigirizibwa tuweereze essimu ye tuweereze amannya ge ffe ng'ekkanisa tugenda mmusabira tusobola omukubira essimu onoobwo gituweereza tumuzeemu amaanyi tumusabire Katonda agenda mmukola bulungi nnyo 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 mu linnya lya mukama waffe Yesu omwana wa Katonda omulamu tukwagala nnyo ekisa kya Katonda kikubikkeko amaanyi ga Katonda gakwetooloole omwoyo wa mukama alemenga kuvangako tambula ng'omuwanguzi yogera ng'omuwanguzi tunula ng'omuwanguzi yatula obuwanguzi kubanga omununuzi waffe mulamu mukama akumpere omukisa Robert Kazibwe omusumba Dominion Church omukulu akwagala mu linnya lya Yesu ate era akusabira bye bye I love you and God truly bless you in Jesus' name. Amen and amen and amen.